esa weno ne mutufunza you are taking side why Enkayana kusomerera Nicaragua Primary School eriyo mugenzi mutabi William Tezinagwa olwakajagala lakabadde opolisinge kulembeddwa mu DPC wakiso Apollo Kyangongo webadde egenzi okugoba abaana b'omugenzi ku ssomero lino. Yes. Kigambo abantu bamulekwa bakedde kugoba abasomesa n'abayizi mu ssomero lino nga bagamba nti essomero lino terina kukola nga tebannamanyamugabo gwabwe. Kyangungu alagidde abaana bano okukwatibwa ekireesebwa akajagalalo olw'abazadde ku ssomero lino oluwulidde ku nsonga z'okuggalawo essomero n'okukwata abaana b'omugenzi. Wabadde okuwanyisiganya ebisongovu wakati w'abazadde ne DPC nga bawakanya okukwatibwa kwa Bamulekwa. Kusubira singa RPC yali stakeholder, yani he knows but he was not here. Good, then why did the RPC come? Yes. We are not in court. Interject. Let us exchange ideas. We are saying going to follow back. Yes. Are you getting me? Good. Yes. Let us now. Otherwise, I'm seeing you are trying to attract the attention. We are not attracting the attention because we are not flowers. You don't attract attention. Nanga. Wano DPCO leba batuze nga bakaayi n'alinnya kabanga lina agenda naye n'alekanga essomero lyonna lyetooloddwa abasirikale. Abazadde ababadde bazimbungi nga bawaliziddwa okunona abaana baabwe nga bagamba nti bagenza kusomera ku mulimu gwa mmondo wabula nga tebabaganyiza kuyingira. Sibibye baannamwandu mukulu. Tukoye baannamwandu mutatu mukoyo okutankalanya essomero. Omu ku bawala b'omugenzi omukulu amanyiddwa nga Kiwanuka Mebo alagidde abazadde okugenda n'abaana baabwe kubanga essomero lino ligaddwa okutuusa ng'ensonga zino zigonjoleddwa. Nga ffe tugaddewo classes era abazadde mwenna mukimanya essomero liggaddwawo terikyakola. Paka ng'essomero limaze okufuna management. Tukoye ekimala kimala. Baabazadde abadde abanyivu basabye baannamwandu omuto okubaviira ku ssomero lyabwe kubanga ye afa kimukozesa bintu by'omugenzi. N'omukyala muto taagateesa na mukyala mukulu. Ali mu kusiba abaana, abaana asiba ba. Kibatense oli ye mukyala mukulu. Tumukoye. Akyankalanya yajja nakaveera kakati ayagala kutwala ssomero lyonna. Enkaayana zino tuzze tuzikulaga ku kadali konfuufu nga baannamwandu bakaayanira ebyobugagga by'omugenzi ekyaviirako ne Bamulekwa okukaaba. Baluwa je mungambi, nze njaji sayininga koko. Abdu Muonge, ya kusaki degwini nukulabu kede TV1.